you cannot control everyone. Olaba ne Yesu baamu criticizing ibwe yajja yajja kubayamba kubatasa na era naye baamunenya. So though nze njagala kuongera okutangaza ko nti bannange bana Uganda Abanayuganda mufube nnyo okulaba nti mukyusa endowooza zammwe towards your own life and happiness. Ono ye kibaita Kirimanyi ono yalwana entalo kavugiddewa erumurugaki no hama H2 eno ye motoka etali mwa kintu kyonna amanyi gali n'obugumu bwayo n'emyaka gyebaddewo nakatumya kubyuma kati ngenda kuddamu kujova holi naetere munda biki byonna naye nga eno emmotoka gye mmanyi nti nja kufiirako so kunzijako eri naye no eno lasita wagigulamu wakati eno mbadde nayo kati ndoza okuva 2009-2010 nagimalirako emitwalo wamu n'omusolo emitwalo nga musanvu naye nga nvugemu okyagikozesa oba tokyagikozesa gikozesa bulungi bwe tuba tutambula nga tuli bangi n'abavubuka kubanga eno endala bagamba enywa nnyo ogikola otyo andi omuntu yenna n'agula emmotoka tasuubira okugiteekamu amazzi akisuubira amafuta ate emmotoka erina kumujja wava emutwala wadda kati bwodda kujja amafuta ndi atende atende eno waguze eno weather weba embi genzijayo bwe mba ngenda ku nguudo embi genzijayo bwe mba ngenda mu bivulo eby'abantu abangi genzijayo bano ba producer by December bonna bana bakozi bange bonna njaga kulaba mataka by December kati chemba gambi kati katulabe bebe kulu wana abera mu December ebanteeka waggulu nga mataka gajje simple kati bye tugenda okukola fulani nayo wafunamu emmotoka nze nafuna dde nze mfuna emmotoka eyi eriwa so ngotutwalewo bantu bali balowooza kawanyi tukisiwanyi owerabiddeko bakunazaako amaziga ge eri eyakolaki eri yafuna accident enfuna endala empya yeyi maneja waffe omutandu kizito muluka kyenu emmotoka Volkswagen Touareg ate eri eno Alfa ali yange bwani nze Kreberson Content manager gagamu content manager ate content and promotions manager okay ate eyo kati eno president yampanga ekirabo bwe mba ngenda basically tukuze tuli bantu bakulu ba kitiibwa so bwe mba ngenda mu office work oba nga ngenda up country meeting za TB ebintu bya TB ntambu zenu eno up country eyanguwa edukanyo ate eri safe eri musere nga meka eno eri million nga lusanvu 2020 2020 yes model 2020 ZX yene omuzeyi
tuliwa tubira mbatono tutuwa mbanji kugamba ngabo kiraga de neno nomtabani wange Krebaso ano ya Kreba ngulira yes promoter promoter manager wa social media ono Krebaso abantu bali bagamba kali kawani atakati oluste tusobola kubera nnyo ku bantu no babera ko moda wonti ategundi agambe ya ene limu sene ngameka eno tuli mu milioni nga na jitumia kuva bweru so kujimalayo milioni nga 3.5 awwetyo na 3.5 yes no jumua enjimua era yige andi bagambo jita ajiwandise ko bino era yige era anytime gena disika ah no motoka ye manyage burunze ze befeve tatubibera mu tribera mu twali nsonga bo basajja kati bakola bakulu to jana omugama ntkwa kati no mujja ko ne kati nange we tukugutuse wa bwemba sina sikuwa kitu ne bwemba bwemba nina e na te kola mu limu tiwa oyo manager Andrew ono naye ono ye kati basically ate ye sina cha mugamba yeno yaje gulira nagendo kumuo mulimu nga zinazina azegeza manager ona yali na sibe bano abalonda ba manager kati ba manager banga basinga bona bali na Ron ye kaya abadde talina kwa ya abadde artist ne kati ono aina we murukanya ate rono manager wange aina ne business importing emoto manager wali na yes ere mono kakati ze tugula zone zisinga ya import muzigula wa manager because mulimu gwaffe me mirimu je tubeeramu ejikola chi ate waliwe no benzi jova benzi je na wade roni roni mutabazi ere mutune gambe artist milioni 2.8 ekirungi chenji agala kene motoka bad importing but yava Bungereza maizu no benzi za ukana waliweza South Africa, South Africa. Waliweza Japan waliweza Bungereza kati za Bungereza zibira hadi nyo ne engineer azo ibira ya manyi temaraga inoneka so wabango jilese mkondition za wana ubira kabaka katenga mmanya akwata mpula mkwata mpula so basically pozi weli wabweru wali weli wabweru wali wato tukende wali weli ya mama alfa kuwa madenda kuwa ze ya zuwe na ye emu kuzuwe wali weli hata Andrew kita ina Andrew kia iye ya sara ona ajidi ya mwemi nyo ya jitunda eno yaki mama alfa emu kwa mko zavuga aina bili ya kadi ya nene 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 no ya deni na mfondi kati wali mjiko na okay natumia vyuma ku Dubai rasa akasemba hiyo endo ikiuli aline wakachako kachako kuvu ya mkama wangi kama ndo vuga zimbeni akara dala ikakaya gala ah ndio ya eh Sitani, chechi genda maso msajja nga bajjula ate omusajja n'omugoba. Ah, ebintu siwe bintu ebyo ebintu bibeera nti buli muntu abeera n'ekigendererwa kye mu nsi. Yatuuka obudde ye nayeekoyera. N'asaba atwawukaneko. Era ne tukkiriza. So sint daina yali taina kyamanyi buli kimu yali akimanyi bulungi just yalina ebisingako byakola ki byatunuulidde era nze usually making a sure nti omuntu aba amanyi kyakola kuba bagamba nze watuuka ng'omukubira amasimu ng'omukulu takwata amasimu go n'okubanga amasimu n'okibiralazinga n'ogamba nti ebyo byonna nabiteeka mu nutshell emu eyokuba nti omuntu yali atuuse ng'alina ekidala kyasinga okukola ki kwagala kati awo fumanyi tutambula mpola ate mayinza ate nina patience yamaanyi eyinza okweyesa omuntu oba tuli mugumiikiriza ennyumba yange eri tennaggwa ezo sente zempaamu abantu abamotoka nange naliguzeemu
ebintu ne byongera okuongera ku kikunju nayo ino okuyiga okuba n'omutima ogukkiriza nti nawe nawe otuuseeko so kuleke n'abalala bakoleki bajje bwofuna ku busente nga nawe olaba otandisa okutereera ng'omuyimbi ne producer bwe mwatandika nga naye ali bubi naye mu moving producer n'alwala oba mukyala wa producer oba omwana wa DJ kati kikiri nga ba DJ abayimbi bayinza okugamba nti ba DJ batusaba sente okuba ennyimba kati gwe DJ oba omusuubira gye wa sente akuba omulimu gwe kuba music kati omusuubira azijja okitegeera so abayimbi balina just kujjawo balina kati okyetaga nti kya kintu kyagabana ne bano betuvudde nabo nga tuyiya kyovula bagwa kubanga olumala nga producer agamba kale zenoonyeza ngaakuta kati nze njagala kudda ku Daddy Andre kubeera naye omu ku bantu abankoledde ennyimba yagaanaye musima yes era nkyamutunuulidde mmala okutegeera kiki kyeyeetaaga era njogera naye mmanyi mugamba yampadde dda oluyimba olw'ettabu olulaleera weruli neroni ezebbiri weziri ttabu nyonzi olwaloni olusooka lufuluma ku wiiki eno yeyakola oluyimba lwange ne Rude Boy ayina olwokubiri n'olwokusatu olugenda okutwala Uganda yonna era nalo Roni wagagamero awa akolera industry yo industry yo najikolera obulijjo tomusasula oli omuwe matoka mbawa bonna mbawa kyonna naye kati waliwo ekyotuuka ng'olaba nti emmotoka eba motoka one of the biggest problems that we have in Uganda we are going to handle era nasabye abakulembeze ne Jerusalem namusabye nti njagala kubeera part of abantu abagenda okuyamba ku mindset change in Uganda. Mindset change kitegeeza entegeera n'endaba omuntu gy'alabamu ebintu oba gy'ategeramu ki ebintu. You cannot control everyone. Olaba ne Yesu bamukriticizinga bwe yajja kubayamba kubataasa naye era naye bamunenya. So though nze njagala kwongera okutangaazako nti bannange bannayuganda abannayuganda mufube nnyo okulaba nti mukyusa endowooza zammwe towards your own life and happiness omuntu takudetaminingira ssanyu lyo abannayuganda ensi mu nsi abantu bakola nnyo n'okola nnyo n'ofuna ssente zo naye oli ayagala aveeyo akubulire bw'oba ozirya tozirya bw'oti zirye bw'oti tozirya bw'oti gwerya bw'oti no that is very sick and ignorant gw'omanyi byempiseemu ne ziwena njagala kuwoninga ku bannayuganda musobola okubeera eyo nga mulowooza tetutegeera naye tutegeera naddala mmwe ababeera ku social media abavubuka abato bambula kalevu obwongo tebunatandika ku digestinga kutegeera reality temuli exposed the thing is social media eno tebeerako baana bato it is above 18 kati gwaina omwana yenna ng'omuwadde essimu ng'abeera ku social media you're a failed parent muli ba parents babi nnyo abaalemwa omwana we abeera atya ku social media today ebifaananyi si bye byokka byalabako mumanyi ebintu ebiyita ku social media kakati gw'oli ogamba otya nti nno mbu bano ba inspiring be bano ba modo simanyi bayita bata ba inspiring abaana baffe abaana bo bakola ki ku social media you're a failed parent oyinakwokyebwa muliro